Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbalamusaako abaagalwa. Yenze jjajjammwe Namuzinda era ndi musanyufu nate okwogerako nammwe olunaku olwaleero. Mmanyi muli mu kadde ak'okubeera mu kaseera akatabangufu era nga muliŋŋanga abalaba nti ekizikiza buli kiseera kibaleetera ebisoomoozebwa eri emmeeza yammwe. Buli kiseera ekizikiza kino kiriŋŋanga kiriŋŋanga ekireeta okube kiriŋŋanga ekyongera okubeera nga kikalubya obulamu bwammwe nnyini ddala bwe muyitamu. Naye ke kaseera ako ke muzze mulindirira ak'enkyukakyuka ez'omuggundo eri maama wammwe Nattimbwa nga mukyusa amayengo amakadde okugasikiza amapya. Kino kigenda kubeerawo nga newankubadde waliwo ebyo bye mulaba mu buliwo olunaku olw'olwaleero. Ekirina okutandikibwako ekirina okutandikibwako ng'ebipya tebinnaba kubeera nga bisikizibwa bisikizibwa ebikadde, ebikadde biyina okugwa. Bangi ku mmwe mubadde mulindirira mu mbeera etali ya bugumiikiriza nga mulindirira ekimanyikiddwa nga RV okusobola okubeera nga mutandika mutandika okuyambako okuyambako ku bantu abo abeetaaga obuyambi. Quantum Financial System eyo ebaddewo okumala emyaka mingi eyo eyo ebaddewo okumala emyaka emingi okuleeta okuleeta enkyukakyuka mu bulamu bw'abantu era okusikisa bank okusikisa okusikisa banka okusikisa enkola empya eya banking system ebunye mu nsi yonna. Naye kino tekibaddeewo kubanga waliwo emyoyo egyo egitayagala kibeerewo era buli kiseera gikola ekisoboka okulaba nti giremesa kibeerewo. Naye ng'omwana w'omuntu tannaba kubeera na busobozi kukwasaganya kukwasaganya ssente nnyingi ezo ezigenda okubeera nga ziva mu nsawo yange mu nsawo yange ne ne mu ne mu ne ne mu RV exchange okusinziira mu byenfuna ababimanyi. Entegeera ey'omwana w'omuntu oyo awamu tennaba kutuuka ku muzimbo ogwetaagisa okubeera nga nzigaba. We mubeera nga mwagala nnyongere nnyongere ku sipiidi ey'okugaba ku sipiidi era n'enkola eya nkola eno muyina okufunayo akadde mu budde bwammwe mu mu musirikeko ku lw'obulungi bwa buli kinno ku lw'obulungi bwa buli kinnoomu nga muweereza amayengo ag'okwagala. Muli mu kadde muli mu kadde akeetaagisibwa okukwata obutiribiri eri maama wammwe Nattimba omupya. Era kano ke kadde ak'okuyakaayakana n'okuyamba ensi yammwe esobole okubeera ng'efuuka eggulu ery'oku nsi. Tewaliwo kigwawo bugwi. Ebyo byonna ebigenda mu maaso era n'ebibaddewo nga we mulaba okuggalawo kwa social media zammwe ennene tekyaguddewo bugwi, naye jjajjammwe Lubowa ajja kufuna akadde mu maaso awo ababuulire kiki ekyabaddewo. Kati akaseera kano ka kuteeka muzinzi ga kusaasaanya mayengo ag'omutendera ogwa waggulu n'amayengo g'okwagala n'ekitangaala eri buli muntu yenna ali mu kkubo lyammwe. Musobola okwongera entambula n'enzija ya RV nga mulaga okusiima kwammwe okwo okutono eri eby'omukisa ebyo ebitono bye muyina olunaku olwaleero. Amaaso ga galaxy nga ge maka ge mulimu olunaku olwaleero ag'obuchwezi gatadde amaaso gonna eri mmwe, n'ab'emikwago bonna batadde amaaso eri mmwe okusobola okubeera nga babayambako n'okubeera nga bateeka emyoyo gino egyabuzaabuzibwa okubeera nga gifuna egyo gye gikwanidde gikungule egyo kye kisize. Mu ngeri eno kisobozese okuyamba maama wammwe Nattimba okuva ku mutendera ogwokusatu atuuke ku mutendera ogwokutaano. Tubasaba mugoberere ebyo ebigenda mu maaso. Mubeere mukadde ak'olwaleero. Temulimbibwalimbibwa ebyo bye mulaba mu nsi ey'obuliwo. Naye tubasaba mubeere balabi bulabi. Temubiwa maanyi. Temuwa maanyi eri ebikolwa eby'ekizikiza ebyo ebigenda mu maaso mu nsi. Katonda ali nammwe era ali munda mu mmwe. Mugguleewo mitima gyammwe. Temwerabiranga kino nti muli bitonde ebisaasaanidde obutonzi bwonna. Emyoyo gyammwe gyajja ku sseŋŋendo eno gisobole okubeera nga giraba era gibeere kalabaalaba eri enkyukakyuka ey'omuggundo eri maama wammwe Nattimba. Mwebale ab'omukutu ogugattaganya sseŋŋendo eno mwempisiriza obubaka olunaku olw'olwaleero. Ke kaseera mwejje ettumba eri endowooza zammwe. Yenze jjajjammwe Mukasa nga mmandiddwa muganda wammwe era muzzukulu wange Elena Verocras.